Jose bwe kubeera kusasula nakusasula dda nga gwataansasulanga bwe kubeera kusasula Jose Sebo tutandikire kula bonita kali yegwa andetedde okwogera ebintu bino mbadde saagala kubyogera kubaze sibifaako Jose watuuka ekiseera n'ondabira ddala ng'omuntu atategeerera ekisiimulo ekisemberayo ddala yo olukusa olugjawo oluŋŋamba no nnina empisa embi tutandikire emabega gye twasookera mpola mpola twagera ne tuzannya kula bonita Sebo gwe wennyini nnyini wawa obujulizi nga Sibi wakwatako milioni 7 n'ozimuwa ng'ali mu kuyombera ssente z'eruweero n'owa testimony nga wakwata milioni 7 n'ozimuwa Sebo nateekawo embeera nakunyiigirako nze lwayite yasulanga ku tebuuke nga nninya booda nzija ne tuuka n'ogwa kabenje twagabana wamu ssente ku milioni 12 ssaawa za na milioni ziwera 2 ndi mubi tugende mpola mpola ndi mubi siina kalungi nkulaze kala zange golooza sitegeera essente zasolozebwa kula bonita ku share yaggwa kati leka nkubulye bulungi nze mba kubanga nina empisa embi Sebo essente zemanyi zasolozebwa kula bonita ne bye baboogerako muganda wange nali badde nabigamba dde abaana nenze nasirika olw'okuba njagala tubeere bumu otegedde bulungi gwe gwogamba nti nze nina empisa embi otegedde bulungi Jose ekyokubiri igwe mwennyini nnyini mweyogera kula bonita Sibi n'awa testimony zabbibwe ssente gwe wennyini ne wa testimony zabbibwe ssente nakola kinzo ow'empisa embi natambulako yenze yawandika omuzannyo ne kula bonita tewavaayo tewampitako yadde ogaye bannange akasajja akawandisa omuzannyo ke kano bambi tukeebaza bamiki babibuuzanga oba babijjawa oba baani babijja kale katugambe temwampa ssente nafuna ki nakati nkyatambuza ebigere sikunenya lwaki ntambuza ebigere naye nkunenya singa ku ssente ezo zemwagabana kola bonita wankwatirako milioni nga 3 n'ozimpa okitegedde bulungi naye olegera n'olengeza omuntu ng'omufuula omusiru atategeera Jose Sebo nze ntegeera bwe kuba kwekyanga naalibadde neegoba dda Sebo ekyo nga kiwedde tudde eruweero ne tugenda eruweero ssente ne zibbibwa olutalo lwaliwo olwo n'enduzikiza saagala genda wala nnyo era ssente z'eruweero ze zaleeta embeera abantu okutabuka bannange tukakkane bannaye tukole kitukakkane bannaye tukole tuti eyo ne bikkakkana ne lugga olutalo era ojjukira bulungi wajjako keeyo ne nansana n'embibikkirya byonna n'ensirika bwekunze ow'empisa Jose mu bantu abaali badde basooka okuva mu tulibula nze singa nnavaamu dda because nze ndi bulandi era wansanga ndi bulandi tolina kye wannyongerako siina kye nakwongerako wali Jose Kyakala ekyaliwo yali friend nga collaboration nga bwe nazannya ne Rain sisobola kekera ku makya Rain nangamba tata Kimbo wankugasseeko nange sisobola kubanga nenzannya ne Rain ne muga Rain nkugasseeko yo tebikole yali collaboration nga bwe bana collaborating nga bwe wayita pastor ne mu collaborating nga bwe wayita Sibi ne mu collaborating yali collaboration sessaagala onneetikka ennywererere onsasudde booti gwe onsasudde ki tudde mabega onsasudde ki eruweero nengatta omuzannyo ne luggwa njagala Jose otuule wansi bwotogaye tata Kimbo wono naye mutuli bwe yali afunyeemu ki omale okimpandiikire ku lupapula okinsindikire okimpi twala eri naawe ate Jose saagala ontankuule nze siringa bastaboni abo ate nekyo kyenayogedde kyabadde very simple